Oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media era nga n'essaawa zino kye nkugamba kiri nti obunkenke bweyongedde mu Acholi region. Abaayo abavubuka bwe bavuddeyo ne bakomba kwerima obutakkirizaayo bikujjuko by'amazaalibwa ag'omukulu Muhoozi Kainerugaba. Enagambye video eno gimpeere like tusobole okubanga tweyongerayo mu nsonga zino ez'amawulire agaba geetooloola eggwanga lyattu Uganda. Era ng'okusomera story yaffe ey'olunaku olwaleero egambibwa okuba nti abavubuka mu Greater Districts ezili represented by Northern Region olunaku olwokutaano oluwedde baavaayo mu bukambwe obw'ekitalo ne bagamba nti tebagenda kugwa mu saakasi owa Muhoozi Project oyo gwe bateekateeka okuteeka saidi zeeyo mu Acholi region. Abavubuka wano baavaayo ne bagamba nti obusungu bwe balina buyitirivu olw'ensonga nti aside region ya Acholi, Northern Uganda, yekyasinze essaawa zino okubeera enjavu. Abantu bayo bali bubi, abamu bakyasula na mu busisira, naye ate omukulu ye agenda maaso kola mazaalibwa, ng'ate atambula almost region by region. Ne bagamba nti ezo sente zonna zayonoonye mu kikolwa ekyo, at least bandibaddeko engeri ajibazi kwesamu okuba kengeri gye bayamba banna Uganda. Kati abavubuka ano bone bagamba nti region esinga mwebale ku welcoming Muhoozi byonna byazwakola birthdays na ye eno mu Acholi region tetugenda kukiriza Muhoozi na Balam kuleta eno bikujjuko byabwe era ne bakomba kwerima okusomera muko wano omukulu nga bwe yagambye mu bano abavubuka. Ayavudeyo na gama ti, we hereby denounce Muhoozi and his showbiz crew led by Balam Barugahare. Should they dare go ahead with their birthday celebrations in our region, they will not withstand the repercussions. Omu kubavubuka bwatyo bwe yayogedde ne bagamba nti emyaka egiri mwana essaawa zino jeno Museveni gyafugidde eggwanga mwatu tayina yadde kyayambye Acholi region okujjako entalo enjereere ezibadde saidi zeeyo era nga bagamba nti nekoni eyaliyo kigambibwa okuba nti bo tebakkiriza nti yali konyi yennyini olw'ensonga nti babagamba nti omukulu yennyini yasindikangayo abantu abateekawo olutalo bagezeeko okunafuya Acholi region olw'ensonga nti politically yali yamanyi nnyo naddala mu ggwanga erya Uganda ate yali na resistance eyamanyi mu nsonga z'ebyobufuzi. So mu mbeera y'okuba nti abakulu bano abajja nga baagala okufufugaza eggwanga erya Uganda bafuge nga teri abakuba ku mukono balina okuteekayo eyo olutalo olwayindira emyaka egisoba mu 20 saidi zeeyo mu Northern Region. So mumbere eyo abavubuka bo bakombye kwerima bagamba teri agenda kusala kigere saidi zeeyo ngaze mu bikujjuko bya birthday celebrations ne bagamba Muhoozi byonna abikole naye mu Acholi region teyetantala okubaako engeri gyayitirayo okukola ebintu bye bya planning okukola. So ku PROJOURN Media nkuwanze updates eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era ne nkusaba amwatu subscribinga onyigena akade tusobola kubanga tweyongerayo.